sembere no kumpi gwe fani wanga njagala nkulage kitone cha desire kiyayogera echambe chebigambo bani rose mazo chiwagala ngeraga mawulire gondi wakuga kusomera ngayisiza mu rap mwegasobola okubanyumira bino byeyimu kuddeire dozi byebaletera press conference ba FDC babotodde ekyama bayogedde n'omuwendo gwa sente ogwayingira ekibiina lwakuba yaziba oyeba mukumi nga wakyama ekitegeeza Ssemujju byayogera ligali mazima eyatwala dipi ne FDC andi danaji chima ebyo nga bikyali aba NRM bali mu kwerumaaluma era nga batabukidde Gashumba bwavire ku slogan just kigambo n'ekireeseewo okulwanagana imagine anti Gashumba ayagala sente mbu ye yaleta slogan kabe NRM tetujja kuwa sente kyekiri nouni eitho twegattakoba yukwiti kiri fine nange kamba veko ngende maso nga sabuni waliwo mutuze w'ekyalo ekimu gwe bayita ddamba onaludde ku kyalo ngagenda kusaita zitanagwa nabba omusenyu bloka n'ebirala bakozesa mu kuzimba jamunyide yalumbye site erikaba kumi ne bamukuba batuze bamutasiza bayise polisi n'emutwala ngega mambwe musosa mu ddwaliro kumujjanjaba naye era gyaliddeko gimukanza akajanja webba oluva mu ddwaliro agenda mu kkooti atandika okubitebya gano gega international kamala okugatimba endaga butonde yeri maso gyetutwala tetulaba gavumenti erangiridde bajje DNA kumbwa kulw'ensonga nti emiwumbo zisusse okugipanga kati weba ne DNA nyini aba alina okkiriininga ebyo n'ebisingawo ddeire ddoozi ebitadde wammanga baniroosi mbatwala misinde nga mu mafina n'ebiteega anti eze nantalabikalabika ng'omusezi omunyiga nga diridde wentandika simala ne weweekyanga golden touch ku mutwe sipo wange omusezi omukiga ng'asatu kusama garden emukono gye twesanga buli lunaku nkuba hiti nga nyiga trigger luga floka za nyonka za nyanga ali mu la liga nze ng'enze sorry gamba yes.